Kalanda omulabye. Oyogedde naye. Yagambye. Kalanda. Amazembo mazimanyi by'emikolo gyange si byaliko. Mwanji? Si byaliko byonna byonna ye alina mu byala nnyo ebyo tayagana kumanya na byamikolo. Aha, awansonga ki? Ensonga. Nsonga nze namukulaba okwange. Bazobeera nga baddinganye ne Semugoma. Bazo banga baddinganye ne Semugoma kubanze ndabira ddala amagezi gonna gonna gali eri wa Semugoma. Okay, kati gwosazeewo ki? Nange ne kati nkole ki? Nange ne ngamba kambiveeko ate oba munange badegere okwajula agani then kambireke kati nkole ki maama? Gwe ntwato saagala weesiriwaze. Njagala obeere ng'omusajja omukulu ataalina amakulu mu nsi muno. Omukazi gwe wali obaddeko naye omukazi abadde akwaga lino ine ebbanga otuukoto n'ogamba nti nate yeekubye yutaani ate mbwazzeeyo emabega olina okirabyewa nange sinnabakugaana naye kakati oli mugambye kati ogamukwate bukwasi oyagala ntuge mutuge oyagala mugambe yogera naye omukonvinsing ekyo kiba kikulemye kyoba okola muzirizegera konvinsing abakazi bakadde omukazi omukadde ansule ku lutaaki ansuze kuti ansule ku nkonge olw'okuba nti ntwatwa toddamu kumuyita mukazi mukulu kubanga luwali ng'omwagalange tobiyaga tobiraba kakati sebo, bwe kiba kikulemeredde. Nkolere ekintu ekyo. Mukwatagane gwe ne Kalanda munzirize sente zange. Buli sente yange yonna gye nalimba taddemu njagala. Njetaaga. Kale ekyo ekyo kale tyandibadde ensonga nze sente zonziina. Naye nze ezange ngenda zikwewera. Kati eza Kalanda zogenda ozimwesabire kubanga gwe yazimuwera. Yee, kale ezange zinzi nga totaddemu 50% njagala mu interest. Mane kakati mame 50% ngenda kuzijja waddala mwezo sente. Bikwatirako wa, bikwatirako wa. Wenalinzi kuwa oyita manyi kino zina zina kye zina okola. Wandingambye muno zirimu amagoba. Ne mmanya ne nsalawo obanzi twala obanzire. Kati olaba, tokoowa nange, kubibirirondako. Eizo ogenda n'okonvinsinga Kalanda omukolo ne gugenda maaso. Oba onziriza sente zange nga zirimu ne interest 50%. Ate nzaagala obutasukka olunaku lwaleero ze nninze essimu. Kazizibwa neŋŋenda kukola ntya? Omukazi uno naye angamba sente zongeremu amagoba. Amagoba teyabiŋŋambako ate saamutuma na kumpa sente. Kati ya Rabbi ŋŋenda kukola ntya? Kalanda, weebase n'okwebaka. Nkunoonyeze wonna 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 zigule bantu abadde emmanga yonayonayonayona neri mu gadenizi ntuuse ngenda nkufefeta ninga nga anoonya ekyobugaga ninga anoonya zaabu kiki ng'osirise sukulike olina buzibu ki buli muntu akukompulayiningako buli mwana akukompulayiningako buzibu ki era ensonga nkunoonyeze ninga omwana tuolutwa yes tewiikanga Ntituwete kama ugu wakabugunga simani. Bangame mbuwe kalakasa uono waganyo kukwala ya dakali mwede na kamuno yekati. Ate wandibade tokola. Neno ubanga wakili yoyogera. Hosili sebuwe che umumu kukize boti. Mute wana aji. Wandibade no o. Kalanda. Kalanda. Katonda wange atafuna asubula majina ansuwa na yani akuloga guwafirwa kochi buli kasero kubera ngokoma kumunabo boti kati chukoze chachi ukoze chachi ukoze ukoze chitonkantu tochitegera nje sikulabye sikulabye kose ememe takushindukira achenku muzango damuti yoba nedda ememe takushindukira tensindukira toyagala nnyo butula sagala nnyo butula toyagala buyembe ha ngwe ntitowanda wanda lwacho muzango tensindu buto otuka nzenji kugambye nkatulira buto otya obade wego gachao hechi Naye Kalanda, mukasera kano ugenda ofuna olubuto naye nga mazima genyini olubuto ofuna lwaki. Mukasera w'obadde otuukidde bw'oti ensonga zo zengedde buli kimu kiri bulungi Katonda kugonnomoddeko omukisa. Kyenkana ogenda mu jana ya ku nsi. Kalanda, ebintu ebirala byonna wandibikoze naye ekyo tewandikikoze. Kakati nkuweera amagezi, Kalanda onjagala obeere muntu mukulu, wano nkutwala nga mwannyinaze.
Kumbi tuli ekintu kyekimu nze engeri gye tuva ku kyalo kyekimu abantu abava ku kyalo kyewaffe bonna nze mbayisanga baganda bange ddala. Ikatizira madi nkutwale kakati nsaba otwale ebigambo byange bino. Akantu kano tekalina kye kagenda kuyamba. Tekalina. Naye ne muntu mubali wewuluntira nga tosula todo bodeno bodeni osula eno osula buli kasero osula nako katika kufunisiza olubuto. Kola ekintu kimu toddamu kigambo kyonna. Kola ekintu kimu bwe tuba tulina kye tusobola okukola okulaba nga tuwakulamu akantu ako. Tukole ekyo naye tetusekera kufiira mu kisagono. Kalanda sagala kulimbira bwerere. Maneja nze siri lubuto. Nga tuli lubuto otya. Kati nga tuli lubuto kiki. Muta wanaki. Kiki kikuviridde kecho. Ati tulaba. Nze buli muntu lulina kyalumuwa. Abalala luba wabusungu. Abalala luba wakuogera nyo. Abalala luba wakulia. Abalala luba wakuoya oyoya. Kati gula wakuwade busungu na butayogera. Ochitegera. Nze sebi onabia loza siri. Nze kati chengkunya nyode checho. Nze kutuwala nga mwanyena. Na yaka lenzi. Ntu watu wakufoni solubuto. Mazima genyini ogenda. Se mkuma tasobola kutuwala nga olirubuto. Checho chengkunya. To chitegera. Nze chemba densa ba. Olubuto watu watusobola. Tulujemu. Katunda. Hii. Tulujemu cha siri na. Katunduli noti ya. Uwono chichachikuwe chikusa. Chichachikuwe gozari. Chichachikuwe nyiso mutima. Chichachikuwe kutadimu. Weba lecho chichunze chirunji. Echina nyisizwa mutima. Gwe. Ntide gwe. Ntide. Okubanga che manyi. Tochimanyi. Ntide. Na hiko ze wano. Kanja tule. Kanku gambi. Kubamba dengamba. Na mutandika antia. Musange mubitabo bibiri byabera balancinga musange ngaliro aina badumi na tukola chino kola chiri nchatulirawo ichichi manager echintu echike na maso simanyi bona akitegera ogenda kolotya yenzo nantu alota nze katonda yankola bwacho echintu kabo chize wenchi woza mubuzito bwacho tofayo chonacho yegalo kungamba nze nakula bwentyo okitegede semugoma. Echi ensonga iri bwechi. Toti yugira. Kale, anti kakati chiri bwechi. Echikulu echirunji, ebige na maso byo nobi mani. Mburunji nyo. Ebi singa gobi badena. Iyo ile muendi utauri. Katisemu goma. We menyeka, to menyeka. Chasemu goma, nchimanyi. Nchimanyi, ilani bwe nandi badenzi. Nandi koze chechi. Echi. Tewali chakunenyeze bwa tewali tewe sasira togama muna ate. Sinze. Sinze nesa. Tuvanze. Otyo. Nebwa ndiye badde mungatozo. Bwendo nange bitena. Nayi wandiye sasira. Yes, tewali wali wakunenya. Chinene nyo. Nyo. Oshitege. Nyo. Nyo. Kati kuwachi twalotya. Abulungi. Bulungi. Sichiri nako buzibu ya denaka tiniwe kati. Ile bantu manji. Ate ye, olo zanze nsoso kutuki wake ye nsonga. Yolo uza kweweka. Bine bintu bizibi tuka kubantu. Na yenga babi gumira. Ate muno mwusi. Bintu wabi singo mwenji wabi kutuka ku. To chituwala ngobu nene bwe chijidem. Chiwe ule kusawolo kuchiku wasaganya. Kuchiku wasaganya. Nebu lula banga chizinga chizito yenyo. Nawe no kema. Ngo wede. Mzee nsonga nzimanyi. Bulungi nyo. Anti kakati. Edato wali chipi. Te wazirika. Atenga nzirika chi. Katenza chese chenja gilo kugamba. Ntinewe nandi badenga yenze. Hey. Obanga yegwe. Wandi mwagadi. Obanga ye. Wandi mwagadi. Hey. Kumanga kati soko labe. So uhulila. Njagalo chitegele bulungi. Kati semugoma agenda kutwala. Nebwe nandi badenze. Nga nzegwe kalanda. Sinza te kukiriza kukolachi. Kubera nga nchakola wa mufumbiro. Uhulila. Kati kumango kukola mufumbiro. Nga togenda kutwalibwa omuntu obuvunanyizibwa. Chikuwe nyisa omutima. Nutuko kabati. Elanze mbade nsaze uwe wendi. Manager. Leka katika nkukorele yone chino. Bino manyibi ya ibade bikwela likiriza. Majowo uwe. Sima kugamba kwa mbala uniform. Nebio fumbiro. Nenda kukute tenkanyiza yao awantu ujirangu okola. Mukasela kanonga. Mikoro tejinatuka. Kwa gamba. Njaga tuwele kugundi yemu. Ebi ntuwe ndoza nga vyolo. Anti ila nangite njaga. Dabayo. Mchala wo. Mchala wangi mulekei. Atenga yensonga. Ati yensonga. Kubanga manjiru wachina angi njaga laberenga yensonga. Nao ya galaberenga yensonga. Njaga laberenga yensonga. Kwanza njaga lo otegere. Otegere bulungi. Nzintegera. Njaga lo otegere bulungi. Mchala wangi. Nibu nobu mwagala kale katugeze abere metroni wo. Yecho njaga chiku kolera. Kubanga chikuzito. Yes. Kubanga chikuzito uwele doku mugamba. Nzintegera. Nibayo.
kati sino chingenze kola. Takoma kubanti chi. Atame renga na emetroni. Kwa atulabe babiri. Ati unga muli babiri. Ani atulabe babiri. Muto wanachi. Muto wanacho kuchiri mwecho. Nje kolo vele muntu mkulu. Evi kambo vikende mpola. Nje kati kati nsonga zino zindekere. Mkwega hiri de. Nja gala kuhuli ya chiva mugwe. Chintu echo tochi inako buzibu. Msechiri inako buzibu. Katonda wangu. Msechiri inako buzibu. Eranja gala kutu ya gazabuli jonchi mani. Hey, hey, umudoka nisimani. Nashineti suwa mutima, ndi kugamba anja. Nga wira li ikiri ya bugiri hiri. Nje sikuli inako buzibu. Siri na mutawana. Hey, kale, nje siri na buzibu. Nje sikiri inako buzibu. Uhulidi. Ilogo simu gugu. Yeah? Hey, baby, ntuma vikola anga. Yeah? Yeah. Ujitakete. Sikiri inako buzibu. Yeah. Hey, wewe uonyeza wale nesibu etio. Ama sajia jevali. Hey, munanga wa sajia jevali. Ne bintu nga tazikiza. Ha, sikuzikiza. Nga teyefira yo. He, nga unukufanga yo nga tafayo. Kumanga singo mtu wa mulala wa anyiga. He, mtelefu. He, anyiga. Na mutema. He, ate kuruwa. He, ya kati yandi ba da zewo. Che, che, che. Oyo ntu watu wakati singa ze. Ngoye mungu ya gezi kwezi kaze ngoye. Kakati na echi lala, njaga lo kugamba. Saga la wera likiri. Manyo, obweda wera likiri la. Omutima kukutunduga. Oli wano wenyise. Okama na mugamba antia. Nga manaja mutandi kentia. Echigambo, mani. Echigambo nchizimbe antia. Echigambo nchizimbe antia. Echigambo nchikole antia. Kusula na ye, kutia. Echigambo nchizimbe antia. Echigambo nchilete antia. Nchikuwe wantia. Ndati katinzo mtu wagendo kufumbiro semu goma. Omisaji obuvunanzi wa nkola antia mufumbiro. Echotochela likiri la. Mjejo ngenda chikuwa saganya mungiri yange, ngenda kutetenka nyangabu yanko nyonyode, tulubenga lichona tutu chimaliriza. Kati noruwe nsongeyo, tewele likirida, kati zinesonga zindekere. Gutule uo, faku vikuatako. Antula kubate nange chinko chi. Otio, faku vikuatako, nse nsonga zo ngenda zikola chi, ngenda zikuwa saganya, olise mugoma yenze. Eh? Yes, tulia uwa mwe tuti. Kata kensalire subi. Eh? Yee. Yeah. Kati sinza kumulekele na mumbele fanagana ngeno. Ate mulekele. Ate ataba mchibakosa. Ate chitia. Ate nga chibakosa chitia. Nzete chinkosa. Ate kati ze gwen kulina kwa obuzibu. Nze sikulina kwa obuzibu. Iranja gala mfumbiri gano. Mudembe mumileme nga tewali mutawana gona. So na uruwe nsongeyo. Tudamu. Echo kukola ebyo kukola binambi mbisazi zamu. Jangu wano. Ate ulianga atengo musala bufuna. Paka le kutuna tuka ito tuja chiso tinga na semu goma mani tuja chiga tau mu. Chichi? Hei. Weba le nyoyo nae. Ndo za. So tu chiteleze za. Toda muku kukaba. Toda muku kunyizira. Bela bulonji. Hale. Bano bako lagana. Bano bako lagana. Yee. Manager tamanyi. Ya. Sina bwemba satulula. Sija kumugamba kamoleke. Asigaleyo mchizikiza che. Kati mchala we. Ye bamubike uwisi. Kati ntege kamfaya. Fashi watu kila. Mkubisa masanyalaze. Bageno kutuka nga mfu. Oliale mekutegela basigaleno mkwano guawe. Nga nange ndienu. Ngoli na muta na mujao. Mkwasaganyese mgoma wangu. Kato mtu atali na chama nyi. Hali ya uchiringa chana chito cha miaka ene chifiri duwa chitawe wacho. Ho? Hey, ntuatua. Oh. Ntuatua. Chichi. Ndeka kwe kubagiza. Bila ngumu chagia. Ne we know today. We know today. Chichi mtawana. Tuwa tuwa chichi. Ndeka. Ngoleke. Ndeka to nkwatako. Nse msajia gwe. Nse se mugoma. Uwa se mugoma bonzate. Ndala zebucha nkula kula tuka wano. Sila bako msajia muli wanko yengago. Simulabi langa kodala. O msajia omukuru aturu devotio. Nori ye chikambo. Ndeka. Okutulo chimanyi. Nuri ya chikambo. Batulude ngotwala anze. Nawera nkwala mutulu vero. Kwa kati, oni msajia mkuru okola biotegera. Siganyi nkusingo. Nika kugamba ti atenzi tulude. Iya chenkana. Kwa kwa kati kunze gobero tulude. Nama zima kata unda nuri ya chikambo cho. Nuri ya chikambo cho. Chiriwache, chiriwache nalide chikambo. Jala, nompesa dio, nonziji sako kono. Watu anyonyo la siku tegira. Dala, no genanga, ondira munda boti, ngolinga musenge, chenkana.
Iye, ndu watu. Ngabi yugia zina jengufuna kuwadi. Chichi mutawana, chinyonyola. Bila mtajia mkuru, bobo inaichikuruma. Chiogere, nene kakudeo newe kunika. Oja kwe uwa utuwa. Ne uwandaga, mundo tole msajia mkuru chimala. He? Tisiri mwesimbo. Ah, luachi. Tawai, nujanga onewesa wesa. Obu sentebo. Olaga nyo mbuno. Omukolo kwa fukulimu nyo. Kumbe, elastiru. Gwe, oyagala. Oite eribot. Gwogendo kusevi intubiyo. Luachi tawangamba mbuno Kalanda mwagala. Ero, era wamulemerako. Atakuwe nujonda gamuno. Kalanda. Era omukolo kwa fe. Ogwagala nyo. Mpaki kubelewa na mangu. Ogwangu iriza. Kumbe wanaona watekateka wo dama jego ndowoza buli omuye nena mukesiwo wanenu ibe kakala obesegera bwe ntu atwalika ebo chibange chuchuliko aha sichi tufu ah wandiza nombula mungeri yasajja chukuru Kalanda afuki de kirala ntu atwa chiriwe chiti chitufu nze nali nkwagaliza chitufu Kalanda nali mwagala nebo yanemerera nangana ne muvako kubanga bo chikechajja. Ate chotalia, uwa mshaja mnu na kwati. Aleku atate wampa. Chaku wa sente. Wampa sene ngu kwenya. Kwa singa watu wa kwenya. Na wane ni wandipa deto jiawo. Norinda, nkuita kunakuruwe mbaga. Oje wanu, otalikwe. Uwese umkule chichi. Leka, tena wilika. Neku nulaka burunaku, obela. Ate kakati, wayongela munu obude. Obeta, nulaka munu buli saba. Obela, saba chenkana biri namba. Ochalia buli meri. Nzebine, kati na ikukevitali makuru. Nzebine, ta wano binji. Ndika kukwe ntuatwa. Gulo kwa uli wano, nguwe gala Kalanda. Chichingana nzi kujawo. Gwe wakendo kujawano ne Kalanda. Mwansanga wendi. Ika chitufu. Nga wendi. Nange sichigana. Katolo kuwa muzeo mwagana, nemo kujawo. Singa wali hati, onjagaliza kubanga, uli omkazi wali omwagala. Nonda gabu no omkazi wacha omwagala, omubuteko, era onjagaliza. Kalanda. Obeta, wandiba dogamba, kansoke neso nyue na chino, chifo oyo omkazi wali. Bado wa mare okumaza embaga ya hawe, jembaga za. Beni nkome uo, chani wade chifu, chone nyo. Atena Mune nembage mare kugwandi okenkoleji mkuru likalika lika omkazi waba kulemi okumatiza yugira ngabwe kulemi oyagala mukutu ali kati wabaya nemalo achikati ogamba timuli ah anti ruachi okweza okosa obusentebo bojja omansa okosa obusentebo obechela obusentebo bobera muno oyina obusentebo bukoze senga gwe nate tobukoze sakono na ate mirembe jabalala aha obechegera tobukoze sakono na mirembe jaba one eranze natanse dokwe kengera Musajja gwa olabe kakati oyagala kunzita. Ee, chizigendo okuddako. Kwakati mwina nabuneno obutwabwa mwe, obambwe sigana bwesi zibwe muti, olina no mitako bodi nakunjiza nagweri nafa mudachikangala. Obete nze nakwekenge dedda. Tonkwata na mungalo oyinzo okunde kamu obutwabwa mwe. Kwata. Nayo jiteke wali. Oli musajja mubi. Oli kechicha. Oli musajja mubi musajja gwe. Nenga tewandi koze bodi. Omusajja omukulu atuusaawo. Nutankanga okola ebintu ebyekyane ekito ebyekiyaaye. Gwe omukazi akulemye nno. Ah, bwaba nnemena nnema. Twala mukazi wo. Ate kakati nkoleki. Nkyalina kyenkyaza. Omukazi yenna wamutwala buli kimu wano watwala obuganzi. Bonna bonna olinga ki gw'osoosa okulya wano. Gw'osoosa obeera wano. Dalu tu fuki diche. Wali bado ogamba mu omwana oyo mwagaliza. Na wale nokansoke nzewo ko nsoke mbeko ewala raje bagabe bandi kubide simna kada nangi. Era lwacho cha ebintu bichaliba. Gwa kusinga. Ekisoka Kalanda bado bela naye. Hee, mbado sibera naye. Omutaje tade demu obusentebo Kalanda palabula Kalanda ne bwanda bano afuje bizu pu. Ne bwanda bano nagude nage nafuma nanjogere ebigambo wano cha na wendi akantu. Nchana wendi akantu olokubanga kuwe ne musajja kwa mukuru olokwesi kwesi dana naye bali chikola hey bali chikola gusajja gwe no mutunulira enena najagira obujagizi he foloza muna tuli bana ba bantu he okweso nyu nali na za musango he ana nabi nina bidabira onenga ma guno gusajja kangweso nyu nguveko nkole byange nenda notusa kwecho ne kale